Bobi Wine bandi muta munamaji eyakasimatuka batimu emirundi omusanvu apasudde ebyama munamaji eyawumula kano Dr. Kizza Besigye alabudde omubaka Robert Kyagulanyi Bobi Wine muti olutalo lwaliko olw'okukyusa olubukulembeze alina okwegendereza ennyo obulamu bwe kuba bayinza n'okumutta nze nakasimatuka okuttibwa emirundi musanvu lwakwagala kukyusa bukulembeze nakutereeza ggwanga bwati Dr. Besigye eyavuganye ne Museveni emirundi ena kubwa pulezidenti ng'awangulwa mu kalulu kagamba nti bamubba mubbi bwe yagambye ku leediyo emu bwe yakubiddwa essimu ku lwokutaano okakasa oba bye yayogedde ku leediyo abitegeeza bwati bwe yayanukudde twamubuuzizza nti ssebo dokita tulidde ogamba ku leediyo emu nti Bobi Wine bajja kumutta era alina okwerinda mutalo lwalimu okukyusa obukulembeze ebintu ebyo bituufu oba leediyo ebiweereze bubi yatuzzeemu bw'atyo kituufu nnyo era ne muganda wange Bobi Wine namusisinkana ne mulabula olutalo Kyagulanyi lwaliko lulimu okufa n'okuwona alina okufa ennyo ku bulamu bwe waliwo abantu abamu abayinza okuteekebwa mu kampu ye n'abayita ababi so nga babeera bazze kusomola byama bye kubiwa poliisi n'amagye okumulwanyisa abamu babeera baleeteddwa kutemula muntu oyo abeera akulembedde mu lutalo lw'okukyusa obukulembeze nze kamwa kuwogera obwemulaba wano nakawona abantu abo ababi mbamanyi era nakabasumatuka okuttibwa emirundi musanvu Besigye ono gwayogera bino yeyali omusawo wa pulezidenti Museveni mu nsiko yaliko mu gavumenti kyokka teyalambuludde ngeri ki gye baali bategese kumuttamu era teyayatuukiriza baani bamanyi abayinza okutta Bobi Wine ng'agamba nti ensi ebamanyi kinajjukira nti olumu omuserikale wa poliisi bwana alinayitwe yamukuba ttiyaggaasi ow'omulabu ennyo mu kwekalakaasa kwa wattu waaka ku nkulu ng'emulago era ku olwo Besigye emagombe yasembayo ekitooke bamuddusa mu ddwaliro lya Aga Khan e Nairobi mu Kenya nga tamanyi biri ku nsi munnamagye omulala eyawummula Meeja Jeno Kasirye Ggwanga naye yalabula dda Bobi Wine n'amugamba nti eyo gyoze si byangu era si byakusaaga olina okugumya omugongo kuba waliyo ttiyaggaasi amasasi n'okufa sebo tulina eggwanga ery'okukuuma bw'oleeta ekifuba naffe tutaama kati Besigye era yayogedde ku nkolagana ye ne Bobi Wine n'agamba nti okuva lwe batta omukago nga bakizudde nti bonna bali ku mulamwa gwe gumu eyongera kunywera wadde ng'abasekererezi era bakyaliwo nga n'abamu beefuula abali nabo mu lutalo yagambye nti kino kiva ku bantu abeefuula okubeera ku ludda olulwanyi kyokka nga bakolera gavumenti twamubuuza nti kituufu olinayo b'ofiisa mu magye abakuwa ebyama oba wabadde weesudiye ku leediyo kano Kizza Besigye yatuzzeemu nti mwenda mukimanyi bulungi nze nawangula ebitundu ebisinga obungi ebirimu balakisi mu kalulu ka 2016 kino kyakutulaga nti n'abamu ku bali mu magye embeera embi eri mu ggwanga bagiraba era bali wamu naffe olutalo luno wadde nga kiyinza okubeera ekizibu okusikirizisa omuntu wa wansi nti abamu ku bannamagye bassa kimu naffe bannamagye bangi bazze basale eddiiro ne badda ku ludda oluvuganya gavumenti si lwakubeera nga baagala bukulembeze oba kukulembera ggwanga naye embeera embi eriwo nabo bagiraba mukulu Museveni yamenya dde endagaano gye baakola mu ttalo olwavaamu okutwala obuyinza mu 1986 bwe yatuuse ku byenfuna naddala bajeti esuubirwa okusoma omuyiki eno Besigye yagambye nti gavumenti ya Museveni yagwa dda olw'ebyenfuna ebyadubonkana era naye akimanyi lwakwekaza nawulidde mwami Museveni ng'alimba eggwanga nti ebyenfuna birungi kuno kwekaza kwennyini teebereza bajeti egenda okusomebwa ya butabalika 74 kyokka tezirina we zigenda kuva munda mu ggwanga bagenda kusoloozaako obutabalika 14 okuva ku misolo ezisigaddewo bazisabiriza okuva mu bazungu ekintu ekiteeka bannansi ku buzibu olw'okusasula amabanja obulamu bwabwe bwonna.